to you. Wonderful. Happy birthday, dear Maya. Happy birthday to you. Come here, guys. Happy birthday, dear Maya. Dear Maya. Happy birthday, dear Maya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Maya. Orimuka. Oluvannyuma lwa Rema Namakula ne Dr. Hamza okugenda mu maka ga Idi Kenson ne Fiona Nyamutoro okubeera nga bakola omukolo oba birthday ya mwana muwala Maya Musuuza bannange kireteddi abantu okuvaayo ne bagamba lwaki? Lwaki bagenze ne beggasa? Lwaki ne bagenze ne bakola omukolo ku birthday? Bannange omugambo kusasiddwa. Kampatereo kutambi na mamwela vile kuwa Facebook Ingluze TV wase uliumayo gela chiche Rema Namakula ya tude ne Idi Kenson era Dr. Hamza bacha kusuluwazi wanangi banda muna temuna kunga mati zino kapo zineno za asisi nkanyi Idi Kenson ne Hamza ne Rema ne Minisa Nyamutoro ba asisi nkanyi ne Idi Kenson inengiri jara visa amu Hamza abachara babiri abali yao bona bona Idi Kenson yabali ya ne msajja watu yali ya walega bulezi mtu bamuteka ye wagenda ne Hamza bayinge yokufuddemo omudongo kisajja gwe bena bakufuddemo omudongo Kenza akwochesa mu magezi sibu yali yao akimenye bachara bona bona yabuli ya ne mama yenka abaye dai adi chikureka wao Neba tume muri imba. Febadai aditupa tu wagala antalo. Atenga mte mwagala antalo. Mutu ochesa fawagusalo mugambo. Obo chitegele chintuwecho. Na yenga, tewele bila. Magnolia. Da. Omucharo no aina edagala elikoza. Aina edagala elikoza. Dagala elibia liya mwezi. Akugamba togenda no kule edagala yuna wetu mikiriza. Ngato zemu kukuma wo. Uwe. Kwange eddagala ewogera n'oligulire bwala lisobola okukoza tena erikususaawo eddagala erikola likoza ye mwenyini nyini kunena ku TikTok abamufollowing abakimanyi baze balaba omukyalo ono aide ebifaananyi ebya before ne after era akulaga ebifaananyi ne mu commentation tubakommentinga bamumanyi wadamu bagala okusala omugamba mboyo si egwe sister wo oba kitegeero litulimba kirabika abantu bakommentinga ne bagala bamumanyi baasoma naye yali munene nibaddamu okumulaba nga akoze tekogga lwa bizibu wabula yakogga ebinyuma ennamba z'essimu ze ziizaawo mukubireko ya amanya nze Fred Rumbuye teacher teka ya matu funa peni wo wandika nkubulire ensonga lwaki bana abana ba meetings era nkulaga nti no diversion eyagala kutujja kumulamwa baagala kutubuzaabuza bana abana ba meetings okuli Idi Kenson Rema Nyamutoro ne Dr. Hamza eno diversion eyagala kutujja kumulamwa funa pen funa uwandika ntandise bwenti oje kumbuza lwaki Rema yeyawukana na Idi Kenson ata Rema weba meetings Rema yayambadde white ne Idi Kenson yayambadde white kakana uliriza yenze teacher Rumbuye Nyamutoro ne Dr. Hamza tebagalana lwaki Nyamutoro yayambadde black ne Dr. Hamza nayambala black atenga tebagalana funa pen funa uwandika yenze teacher Rumbuye ono diversion nga kano kakodiyo katandikibwa omulukumu lwenda nkaaga ewaliwo omusajja gwe bayitanga Abdul Aziz Uthman Frank Abaho eyakera ku machana ddira obwakabaka bwe bayitanga Zenji Empire omwali musajja gwe bayitanga Kutupindi Inyinyi n'embizigo Momontai bwe badda wakati mu centro y'ekibuga ne bakwata na mayindo yindo goma ne bamusaddaka nga bayita mu kakodiyo ke bayita divide and rule policy eno diversion abalwa ndizibe dembe temugeza ne mugwa mukatego kano bano bali wamu Kenzo ali Rema Hamza ali Nyamutoro ate bamaliriza ne bakora kibayita manaja twa nze Fred Rumbuye teacher ale Rumbuye Rema Namakula Idi Kenson Nyamutoro Nyamurema Nyamunya tebega seven nange ku birthday ya mwala wawe Maya.
Gadha malo kuluba wa bana mwemba de pita ita nengo kukufana ni Rema nga butade yo nga tate kwa banange nga gamba banange maya happy birthday baba dawe ze miaka kumi batu kambia kumi neemeka natekayo mwalawe natekayo nyamtoro natekayo nyamkenzo natekayo nyamunya Banange kati yafuse family mu mama kati fa baby gambo bituweddeko. Banange nga nakisalanga. Nze kasta Kenzo yafuna oba presidential advisor. Video zange mwazira bali nakimanyira wo Rema inokola kayimba. Boyfriend, your love is a bomba. I'm yours, your cargo, let's fly in the state house. Nenga vete tuwe inao kwa usibu, nenga tufu nembio kusaka. Sajari pipati zebagamba mjio mungule taka. Kumilioni bili bagina kuwe taka. Estate nunji, ilikama sanyala za mazi. Na gulichime ilikulu gudo bulunji. Nyongudo zonatu inako estate ngojeko Entebbe Road. Banonye kwa kunamba ya resim noti msafu noti mkaga. Ana abidi mutano abidi mkaga. Noti msafu noti mkaga. Ana abidi mutano abidi mkaga. Usuano gina kwa ofisi za abwe. Suwande babi kaka total. Ebusega opposite Happy Boys. Inansa na opposite church ya Pastor Mugembe. Ne... Ninji office, baina office ninji. Genda yo, webu uzeko, itakawaina. Baina ili indagano, nilichapa. Genda yo, ubidingu banonya kwa sinchawe properties. Na henge vyo, tupivudeke vyo kusaga bana mwe. Bie vyo, zembabudi, Derema. Yazewo, dane exi davawe. Na henze exi wange mkwana. Exi wange, ngatuwe ya gano. Nenkula wango, gena ni exi wange. Sikiri zaba exi na ba exi kwe gata. Uya gana kukula chi. Exi, ye gata ni exi. Don't mention. Anyways, mbagala nyo mbagala dela. Big up on yourselves. Mbagala nyo Pro Max kutumideko. Kevin kutumideko. Fiki Gaza Gaza Boss kutumideko. Gweka mkweni saluti ya Kevin. Mbagala nyo. Baba. Between the two of you. First and foremost, katinze neyamuza. Tuafu kabaru Uganda. Oba by fault. Over by force, over by God's grace. Mwafuka ba Buganda. Fetuga ba Buganda nga basira mti alhamdulillah kuba mukama kya bageze kyona tukyaniza ni mkono emeka. Ebiri. Omwana wanga amaro musuza. Muganda wa ali ya sebunya. Tekiri vao. Kitufu. Tuba tu first stage. Ba Buganda. Forever. Asegende. Chokubiri mama wa Aliya mama wa Maru. Bwe tuba twafuna mu obuzibu ensibi baawo. Negoza domu kubuli. Nego wasize mpo tamusobola olwana, muisobola olujomba. Ne waliwe ebintu ebitasobola kuvaawo. Oli twazaala omwana, sobola kumuyisa mu maaso, sobola kumujoga, sobola kola ki, wabula okukkiriza nti Allah bw'oti buwagera era ne tusigaza relationship ey'obooluganda n'okuzaala omwana tumukuze. Kakati sijja kulimba tinze nyina obuzibu ku bantu abo kubanga buli ekiriwo Allah yakigera era mbagaliza mirembe myerere. Kati the only thing I can only be to be the greatest example to my child. Obwesegedde kubanga wali tulina omugrowing alina okulanga alina empisa ez'omubuntu fe abasomesa ba abasooka. I have to show her this is how people behave. Ate ne Hamza yakkiriza amaanyi musajja mutegeevu yakkiriza n'amanya nti bwe kiri nansika omukono tubonga tufuuka abaluganda and that's how it's supposed to be mulila bantu bonna abaagala opromoting te olutalo lwatamala emirundi junior lukyagendera ddala mu maaso oba facebook niloozi bajavaayo okubeera nga bamwogerako bingi tamala emirundi junior sigenda kunenya bazadde bo kukukuza bubi waddenga n'abazadde abakuza abaana modulo eno mwina okufuna mu ekyokuyiga. Naye njagala kulabula ku malala g'okulembeza n'obuwawaatiro obwo bwomeze nti ensi eno si nyangu my brother. Nakulaba wano ng'ovuma kitaawo n'atuuka n'okukuza alukuka. So ekyempisa nkimanyi nti toyina the problem and blame ogiteeka ku bazadde bo. Otandise okuzitowerera famire yo etandise okuwulira akaliro naye nga nkuza mbi. Mutitibi abana ni batuka noku ni ya musowani biebino. Abana nya familia uroku likodinga video.
Mwali tegede mutianti omwana asitamane kuba achitao. Yono mwana tafo mila familia yemo kamera. So, naibula zanze njagala kula bula. Nti abase koro alero nebo ajiwa domoli. Nobibaku waga ngangovu machitao. Singabi nobitandi kide kufamile yo. Banabata kuzala. Nandi gambie, no. Aho li mutufu maibulaza. Naina kula bakongo vuma chitao. I personally. Naline roya. Chitao. Ngalopo musango bakukwate. Inze personally. Naline roya. Eya ina fairo yongo gena mukoti. Dwa kuvola bantu. Na kuvola chitao. Ku orders za chitao. Omusajja amwe yakutuza wansi na akubuulirira ina sente zimbalambula mu bwenseno. Wali olabye ko nga ina gwajoze. Amu bwe babera mu family meeting ali very humble ngate bonna mu family abasinga obogagga. Gwe kyeki kuwaga kya sabiriza n'okusabiriza. Enduru zino ze bakubira n'oji wadde omuliro. Abawoza basenga oyinza n'okulaba nga mwavu. My brother family tetujigerageranyiza ku sente. Omusayi guba musayi. Famile yo ye famile yo obaba avu obaba naku obaba babiba atia beba famile yo. Ate choku bineba ibuli echogela. Atati abakuru afamu wangu. Aba antu avu. Bawe chitibwa. Ero ulirizo sengeje. Amalala gaki ule mbele echigo. Ogenda kufabu bi. Mufami mumiti ngeje muabademu. Ndabi abantu abanenya. Ruachi famile ya likodi nze. Mama. Famile buweba ya liko odinze. Mwandi tegede mutia. Ntio mwano na stami yane kubakadebe. Mwandi bitegede. Echoku bine mama uya bademu. A person you cannot respect anyone in this world. Inawe no wagiroyo. My brother bagenda kusunga. Nze nkubuli la in reality. Teche aliyo famile inamageze sobola kusembe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nkomiyo ni ila. Oralero ndi ku video za junior zoka. Sina chela chendiko. Dabye mganda wa junior nga agama mbu junior ya kubatata we. Mbu simanyanga ya yuza ntebe. Bandangi, abantu ba family. Temuina gwe munenya. Temuina gwe mgenda kujamu veyo mbulile junior msa zembi. Namwe junior ya wale mele lomuteleza. Katife mumu tulu opela tumukolelechi. Ebebe ndabye mwetela tela maulile. Tebigasa. Oshegera. Tebigasa. Muganda wa junior kufayo no jano ya nika junior buzina abwe. No tunyumizanga junior abwe ya sala sala entebe. Mwaliruda, rachi nga tutuwa bilaba kumahulide. Rachi temuwa mkubabifana inetumulaba. Echo kulala mtu bulile mpisembie za junior. Mwagala tuba mgunju lide konga na mwabale meredi. Temula lanti no muli mkweswaza. Banda yenze kamba bulile bantu mwe. These are problems of extended families. Bia bino bia bizibu ya extended families. Abana abakula abanji ne bamama abanji. Bebi nebizibu bye basanga. Kati junior ndozo chitege denti nse kwefulide. The fact nti mama o yali muganzi nyo. Toina ayo ya denomu tunomua wakabu hati. Akuagala. Kuba simanyi lwaki oyo muganda wa jama uli denata niko kugambanga uwa sala sali ntebe waka. Kati omulope no jo omulopa koti. Omwana yabale melela. Kati mbundo mumu tulopela. Tata wa mwe yaliya bakweka mmaulide. Musigale yonga mwe kwesi. Kubange saa weno opinion ziza mwokuzitu gamba. Tezina chezitu gasa. Kati mtu buli obzina wa juni yabo nabo ya kolambi. Ya kubatata wa mwoku joy star. Msimanya ya kola atia. Kati mwa gala fe mtu ise polisi. Inti no mtu lopela tukole tutia. Kati ne yebelele soni. Yebelele soni badia. Bana yo mzade nga yafude. Ensiyo nesobolo kuchukira.